Mugamba mutya mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo. Kati olunaku olwaleero njagadde njogereko nammwe abasiraamu abali mu kisiibo, era ekisiibo kino nkibaagaliza nnyo, baagaliza nnyo ekisiibo ekirungi mukimaleko bulungi. Kakati olunaku olwaleero njagadde njogereko nammwe ebiseera ebisinga ogenda n'ofuna ekizibu eky'olubuto okukunyoola naddala ng'obadde omaliriza okusiibulukuka oba nga waakamala okulya emmere n'ofuna ekintu ekikunyoola mu lubuto oba n'olumizi lw'olubuto. Ebiseera ebisinga ekintu ekyo kiva ku mmere gy'obeera olidde oba kiva ku ngeri gy'oliddemu emmere oba engeri gy'oweeyisaamu ng'oli mu kulya. Ekintu ekyo mulina kwegamba okyerinda naddala nga waakatandika kijja nnyo nga waakatandika okusiiba. Olunaku olusooka, olwokubiri n'olwokusatu mutera okufuna obuzibu obwo ne mufuna ekibanyoola mu lubuto, ekikunyoola mu lubuto ng'obadde waakamaliriza okusiibulukuka oba ng'obadde waakamaliriza okulya emmere obudde obw'akawungeezi obwo bwe bayita obw'okusiibulukuka. Kakati ekintu ekyo ebiseera ebisinga kiva ku ggwe engeri gy'obeera olyamu emmere. Kikulu nnyo okumanya emmere eno nina girya ntya, kiki nina okusoosa mu lubuto, nzizeeko ki, emmere nina kulya yenkana ki. Ekyo nno kikulu nnyo nnyo n'amaanyi ku ggwe abeera yasiibye. Okitegedde bulungi nnyo, kwegamba sooka obitegeke bulungi nnyo. Tegeka amazzi ag'okunywa nga tegannyogoga, otegeke eryenvu ery'okulya, otegeke n'emmere bulungi nnyo. Kati w'otandika okulya olina kusooka kunywa mazzi, osobola okuddira n'onywayo ekitundu ky'ekikopo eky'amazzi. Bwe kaba akacupa kano ak'olukumi oba ak'ebitaano tokamalaamu, nywako kitundu oba akatundu k'obeera onywa. Tandika n'amazzi bulungi nnyo, ozzeeko eryenvu. Sooka onywa amazzi, w'omala okunywa amazzi zaako eryenvu. W'omala okulya eryenvu lindako wayitewooko eddakiika nga 3, oluvannyuma otandike okulya emmere. Naye bw'oba olya emmere olina okufuba okulaba ng'emmere eyo togirya na sipiidi, girye mpola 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 mpola, kwegamba nga weetwala. Kigenda kukuyamba okubeera nga togenda kuddamu kulumizibwa lubuto. Ebiseera ebisinga emmere eno endya gy'ogiryamu yeekuleetera okuluma olubuto, okuluma ekintu ekikusimba mu lubuto. Bw'onaaba ogiridde bulungi nga bwe nkugambye, kigenda kukuyamba, togenda kulumizibwa lubuto. Nkugambye mu lubuto osoosaayo mazzi ate nga si mangi, just ga kipimo, n'olinamuko eddakiika nga 2, n'ozzaako eryenvu, eryenvu liba nga 1, n'olindako eddakiika nga 2, oluvannyuma n'otandika okulya emmere. Emmere eyo erina kuba ng'ebuguma. Ekirala olina girya nga weetwala mpola mpola, si kugiriira ku sipiidi. Kijja kuba kirungi nnyo ng'ogirya mpola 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 mpola. Kijja kuyamba etuuke bulungi mu lubuto nga kwegamba ng'ekkakkanye ate naawe ng'oli mu kkakkamu. Kigenda kuyamba kwegamba obutafuna buzibu obwo obw'okulumizibwa olubuto. Ekintu ekirala kye mbasaba naddala mmwe nga mbadde musiibukira waka, kye nkusaba bw'oba ogenda kunywa caayi ekawungeezi, gamba mukyalawo oba gamba mamiwo oba gwe kennyini, caayi oyo mufumbireko omujaaja. Kigenda kuyamba bulungi nnyo okutereeza olubuto munda. Caayi mufumbireko omujaaja. Omujaaja ogwo mulungi nnyo nnyo nnyo, mulungi nnyo okulongoosa olubuto. Naddala kati nga ggwe omusiibi, kiba kijja kukuyamba. Engeri gy'oba nti obeera oli ebintu eby'enjawulo ate nga biyitirivu, luba lufulumya omukka ogwo ogutali mulungi. N'ekirala kikuleetera era olubuto okubeera nga lwenyoola, okubeera nga lugugumba. Kale kirungi nnyo ekawungeezi ng'ogenda kusiibulukuka. Oba omaze okulya bulungi nnyo nga buli kimu okiridde, sembyayo akakopo ka caayi, naye akakopo ako mu caayi omwo basseemu omujaaja. Omujaaja ogwo gunoge bulungi nnyo, onyweko buli kanaku, obeere ng'onywako. Kigenda kukuleetera okulongoosa olubuto lwo lubeere nga lulungi nnyo, nga tolina kikwega, terugenda kubeera nga lukutokota, terujja kukutokota, terujja kugamba kubeera nga lufulumya omukka omubi, olw'ensonga nti omujaaja ogwo mulungi nnyo mu kulongoosa olubuto. Naddala nga enjoka zibadde zitandise okubeera nga zikaaba, zeenyoola, omujaaja gugenda kukuyamba bulungi nnyo okulongoosa olubuto. Naddala ggwe omusibi, kye nkusaba kikole. Omala okulya emmere bulungi nnyo, oba ogenda kunywerako kacaayi ako bateekemu omujaaja ate ng'omujaaja gunoze bulungi nnyo. Kigenda kukuyamba okulongoosa olubuto. Kati w'onaaba obikoze bulungi nnyo ebyo, togenda kufuna buzibu bwonna mu kugaana kusiiba. N'olwekyo obeera ojja kumalako bulungi nnyo ennaku zo zino ez'ekisiibo bulungi nnyo.
Mbaagaliza ekisiibo ekirungi, njagala musiibe bulungi, mukimaleko bulungi nnyo, kye mbaagaliza ky'oba olaba nti mbabuuliddeyo kaako akajja obbayamba akagenda obbayamba. Bwe kityo bwe kiri, mbaagaliza ekisiibo ekirungi mwenna abasiraamu abali ku channel yaffe eno eyitibwa Kyayiti, ogenda kimalako bulungi nnyo nnyo nnyo. Bwe kityo bwe kiri, obuzibu buba wano mu kusiibulukuka wano wokka eno ewasigadde tewali buzibu, naye ky'olina okwewala, weewala emmere ennyogoga. Tosiibukira ku mmere ennyogoga, ne bw'oba kulya ddaaku tolya mmere ennyogoga. Lya emmere ebuguma, kijja kuyamba nnyo olubuto lw'omunda. Lya emmere ng'ebuguma, okitegedde, ne kale ke nkugambye omujaaja togwerabira mulungi nnyo okulongoosa olubuto lwo bulungi nnyo. Kijja kuyamba okumalako bulungi ekisiibo. Bwe kityo bwe kiri, eryo eddagala lye nkuwadde lijja kuyamba okumalako bulungi nnyo ekisiibo. Bwe kityo bwe kiri, mbaagala nnyo mmwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti. Kyayiti YouTube channel yaffe, kye mbasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. Mubeere bulungi, mweraba.